Haji Isaac Mulindwa Makinawa nga mutuuze we Busikiri era nga yazirwanako n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ajja mu buyinza mu kiseera kino yali mu kusoberwa olwa bannakigwanyizi abazze beesenza ku ttaka lye nga bw'agezaako okuggyayo eddoboozi lye okwagala okubaguba ku ttaka lye bw'atyo atiisibwatiisibwa. Tetubavuma mbuzi batutegeera. Batukwatakwatamu awo walala ne babasiba. Ettaka lino mu kiseera kino liri mu square miles 64 era nga Haji Makinawa agamba nga bw'azzeeyo okubira enduulu mu yaafeesi ez'enjawulo okuli n'ez'ebyettaka wabula nga buteerebi era nga waliwo n'abakuumaddembe mu kitundu kino abazze bakolagana ne bannakigwanyizi bano okusobola okubawa amaanyi. Bangi nnyo balinga kikumi bali wansi eyo n'obawaabira ni buba obuyinza ntamu ngenze ku erosi tebasobola ningende egombe awali osaba police post tibaagala kuvaayo ningende matuga wali omu highway CID mu highway yeegatta n'abaana balanda guraba ne bamuwa sente police eri awo ecollecting money. And I think the police in Yuna, Yinini, police ye Matuga, Yetaga Rishapo, Kubanga police, Badu Dewonyo, Katibadi Kubusiness, Tibafayo Kola Midujab. Na Haji Makinawa, Wano Warajani Domkrembezo Gwanga, Yuri Kaguta Museveni, Okuvayo Kulabanga, Amuyamba, Kubanachi Gwanizibano, Kubana ye, Yamukoli Romuli Munene, Nyo, Okumo, Yamurutaru. Chibagende. Fui abatandika emirimu nga gino kutujjawo tusibo oba basigalawo I don't know tibakola ayingiremu aleeta abasirikale be bajye bakuume faamu yange nange ng'omuntu I have to be protected. Haji Makinawa agamba nti amateeka gonna agamukkiriza okussaawo ekkuumiro lino nga bwe yamaze dda okugatuukiriza era nga waliwo n'ensolo endala zaasuubira mu bwangu okutuuka mu kkuumiro lye lino. Certificate yeno enzikiriza okulunda ebisolo eby'omu nsiko olw'okubanga bajja ne balambula ekifo nga ddala kiri adequate oba kituufu okulundiramu ebisolo by'omu nsiko n'okutraininga abantu baffe. Haji Makinawa agamba nga bw'alina essuubi eddene ennyo mu kkuumiro lye lino kuba lyakuyamba okuleeta enkulaakulana mu kitundu kino ekya Busikiri gy'awangaalira wamu n'okusikiriza abalambuzi okubyeyunira okubirambula wadde nga buli mulimu bwe gutabulamu kusoomoozebwa kuno mu kiseera kino Haji Makinawa alaze obwetaavu obw'omukulembeze w'eggwanga okumukwasizaako mu by'ensimbi okusobola okuggusa enteekateeka eno ey'okussaawo ekkuumiro ly'ebisolo. Nema eyina emisoso mingi nnyo ab'ebisolo baasooka ne bampa ebbaluwa enzikiriza okulunda ebisolo bino naye nga nnina okufuna olukusa okuva mu bannema environmental nnina okukola environmental impact ku kifo kino si buli mu butono olina okufulumya sente okuleeta ababitegeera ne bakola environmental impact ne bakola feasibility study kugaba kimu kyonna si kyangu.